mukama katonda obuyinza nze mukasa Andrew Alifunsi nekayo wisdom omwana w'omulaalo bwebaziika eseeta mukono Bajjo Kyaggwe nali wano musito nenkwata Bible nenga masira kudda mukwogera kwa Alieti Skini mukama nakoze ensobi nemwogerako mukama gwe wantonda mukama amazima gansi ye mukama wangano kweka amazima mukama wandekako omwoyo mukama ekinyegenyege kyatukutenga abantu baliimba okufuna kikolimo kya Bible njagagamba abantu tufukamidde ne twetonda kiri bwe kiti we twabadde tuli we tuli twalayira obutaddamu kwogera ku bintu by'oyo mwana twagenze okula era twe mukama yatusonyye dda Yesu tayagala bigambo bingi we twabadde we tuli twagenze okulaba nga bali mu kulimba bannayuganda ng'ebifaananyi ebijja nga birimu abasumba baffe n'engamba Bajjo kino tekisoboka twabadde ku TV nga tuli mu kwogera ku birala nga buli bifaananyi ebijja vidiyo ezijja kabaata ali mu kugamba bannange shejjudde abantu balwana so sebokadima tetwononye bwononyi sho naye kyekyo lwaki twetonze ne tugamba katuddemu ku mulundi guno twogereko nga kosho gye bayogeredde bigambo bingi nga sho Alieti Skini amanya amawulire n'agamba nonyandi kubanga oyo mwala Nash Glow mukazi wa Budumulasi akwana abayimbi nabateka mu agula obuvubuka obuto nabuteka mu sente kati zina musanga ku Happy Boys ne musanga nga atudde nga anywa bia we nansembere yansanga ntudde jali emyaka etaano emabega nansanga nga ntudde ne mubala nanyize mubala sibira na bakasi oyo kubatadde ka video zimutolabirira mwana anti waliwo abantu abatabitegeka njagala mbanye nyole kubanga bamanyi nti Bajjo Celebu njagala mutire erinnya tata ekisi kikulu kunze kwana abasajja abatalabira abaana baabwe kansi batu alo tafiri omuwala nsala ku Happy Boys nga mweru muzimu nali mayiti ali mweru ku origino yanonya wendi wali amanyi alinga siwena hai Bajjo Hey, Bajjo, you are my celebrity. That's my fan. I'm about to fan. What are you going to do? I'm going to get my baby. Mugamba, oh, the fan, you are my fan. I'm going to see you. Ngaja Tura. Ngangamba, Bajjo, see my name. I'm going to go to your church. Ngangamba, Bajjo, name. I'm going to go to your church. Nza, ntambula n'obukebera bwange. Yogala HIV testing kits bora basirimu wa weeks bili babutunda ku lasenti no mukebera ne mukebera kali yaje na excitement nyingi nyo Bajjo muhaga haga yaleta obuzibu naga Bajjo ngenda fira mu kifuba kyo esani mbali muta nange ne ngamba okatonda byagabuli abana abana kuna katonda ngabudde omwaro omweru ngazi sima ndio kweli amukitegeza kirala kati munange malo kebera nera ne mudwaliro mpuliriza ngumwe kadi mande yogera amazi mabajjo ne mudwaliro mkebera omukazi nga mulamu filimu esoka yali mu motoka nyonyole ensi abantu banda ati zeka nyoko ogera amazi yogera amazi mabajjo tugenda muguru natuvuga omukazi nga tugenda kola vanda hotel ne pasa mu matu ya katusura wechi lochi namba kumacho omukazi nga ngamba mpa sente namugapate sente zaji Tizena gambi neriamu ne asitegera ne mugamba takubenduru nenswalira wa ne mugamba yagala sente meka tinjagala kakadde ne mugamba mama sata mbode na sente zinabadde manyoli fani wange wampadde tuje twesanyuse ya bwerere munanga wote jarafana ne liko digezili kitofu ne mugamba ngenda kogera mazima bana abawala bajja ku social media ne baswaza swaza abasajja lero ngenda palo game naku yabi bijja ne mission indala ne baza katugenda tusumwe kaye munanga ngatogenda kula vanda okuba kwa ina kusimu mtuwaro kumi na ita anokuwa hoteli ya mtuwaro kumi na ina mtuwaro kumi na kusimu mkuba kuhoshu ingibe bampeleze mtuwaro ameka nanga nengeli joo vikoso obu lunji mkosa ulimi wa chintu chikulu engeli joo uomi enga nakati nipate wa mtuwaro atano mpe mtuwaro ameka asatu kane mwene saa kati kadima kadima andeko tombuza leka mareyo kamareyo lecha wote leka jekala wa uliriza basareo oino mwana mchalo soko leka jekala kadima tuja ku kadima bawa kukuse kadimuna mama malayo agamba asatu mama sina sete mtuwaro asatu jiju nangama unahandu kukuvide nuru wano Ne mukazi twegata January. Adamu okunga banti nzadde omwana wo December. Ngugamba iye? Ne ngamba olubuto kiro omwaka omulamba. Mugamba omwana wange nti omwana abadde ku Waarabu ne olunaku olwankozesa mwali abasajja musanvu. Ne mugamba atajwa mazika bino njogera mazima ati zisirimba. Ne mugamba mwali abasajja musanvu konze ti ye twali musanvu. Ne mugamba ne kati nakakasa nti omwana oyo wange ti omwana nagenze okulaba nga gwe wasembyeyo okunteekamu
Uwe saka sibeni. Genda mpura bumba. Mbiba njagira mazima yari ngamba. Goa sembe yoku kukola. Checho tuchite gede. Tuchidamu. Okunegera. Nemu gamba kakati omukasa amanya dita ata uomwano mutufu. Nemu gamba kwato uomwano uyo. Mutu wali le abiteksi ya nkoli ya dieni. E, nakwato umusai guange. Guli yao kwe mubieni. Buli mwana kwe nzara. Kibamaya kalongo. Olina eze. Ogenda kwe mubieni. Omusai guange ukola chi. Dokita Rubega. Omwana ya gano tuwala yu mwana kudieni. Kadima ulira. Mwana ya gano tuwala yu mwana kudieni. Ohulida sitole. Kakati. Lwaji njo gire bigambo binu. Njaka na kula kati hali yeti siki. Tonso wala mweno filmu zena njini kisho. Newe mwe gata msoko sinika kadima. Nti hali yeti siki newe mwe gata mwena. Newe mwe gata social media mwena. Zebabu na bagyo. Ndi wanu mani stani kite mwuso kola. Mwuna hango mwana ni mwagamba leto umwana. Kati matoto mwana yo. Ngamba mwana leto umwana. Bamukore dieni e. Bamukore dieni e. Na gendo ukuta mwungu laba. Ngafumbi duwa kudumulasi. Eyo ne case story. Ema dinange. Mbade mwagamba. Ese geza kadima. Mwuse. Kadima, kamuuze, esegeza, tumuuze chino, esegeza omukazi, abantua katu, ya gano kutuwa lomana. Omukazi ya gano kutuwa lomana kudieni, katibu yeja na mga bofumbi, na mga gongsi kanuka sikole kakuu. Katono nyo, mbali. Nzenje kala kupangisa wali kumaduka gemachi hindi, nemu gama zi business inja ula, mpuri ya kaye, nemu gama nda kuwe duka, mpuri kusasule miyeze meka. Ebili. Nega li banka elisiga doge nda kukula chi. Kwesa sule. Kwesa, omukazi ya kare miyeze mulanga tampa renti. Yasengu kachiro. Kakati ya kezi nagara mbubaje mbubanja milioni nya. Njaka lomu kazi yukadima ono serious note. Alete ndaka nunga ilampa de kuse. Kati yukadima tu papa. Katuje. Bino bie ngamba. Njaka lomu kazi yukadima serious. Mwajiba gane wa manjira manjira abandu. Njaka lomu kazi yukadima mwamia. Nga ya yamu amboze kuse. Shetani se. Njaka nangumuri ya mazimu. Bajjo. Tugele masu ya hivu zino. Baga enda masu. Ndi kusaidi ya mkazi vami. Ndi kusaidi ya mkazi. Ngendo kula mukazi afumbidwa abudumulasi. Nekeza achimanyi. Abudumulasi ngamba anze na lya sister wo mukuru. Uyabade muyagala obumbe. Ante tori kumpewo. TikTok sebo. Njaka togere bitoka kubiri. Munango mukazi ngagende wa abudumulasi. Ngaita kesi mali bina biwale bino biwale biri amwe byagala amanya ntwenali pira kale. Abantu bagenda kumpa attention. Ketofo. Nemba nakulwa jjo ya mukozi sisenzo bi. Yabadali etipange nakusoba ngamba akwana ali eti. Kati baba de bagala diversion yogudo. Ya share ya sasa. Era isonga lwachi video bazita de sawa mukaga. Ze bajjo ndi wanu mani ame. Mwenye njagala tude ku. Kati motegede. Echigende. Chenzegede ku bajjo. Chegende ku bajjo. Bata de video yezo. Ngabagala abantu bate ku bajjo. Sala bilira. Kumbe tuleme kwera bile share ya sasa. 5 kadima. Kanzije mu record. Omukaza mazemi yake 5. Naje mu jacket. Lwachi okogere ebintu ebyo. Abira te championi kudo wa koze concert. Ngesaze. Gomna yugana to webuza magezi mazale. Weba gawanti bakadama mulu wawo kutegera. Era video yeyo bajita chironga sho ya gudo ya kagwa. Ngesaze. Bakaba afirinde mu filmu yabo. Oyo muwala ze tansobola. Eh. Yaga imba inali mwenda gano na signinga na yaga teke na gano social media. Nika mwebura kose. Ate wabayo gereje sisi. Tugenda gereje wa naha. Ate no mano yo waliba na wange. Silimu ndi muzalo kuka. Eh. Chino chenga makaende kusajia mkumi. Mbwani kola DNA engo mwano yu wangi. Siri mula bidina. Chino chigambi ya kutikitu. Kwa msaibu. Hali wewe kwa msaibu. Kwa na kuzana kusu. Kuvanga. Mama we. Njaka na mwane mwabu umba tundu. Kwa jisa kwa msaibu. Kadima. Omukazi yena. Ojwanto msaibu kwa galo mwano sinzira kumpisa za njina. Chitofu. Tinyina weriba debe kalu. Ohulila. Nyina weliba debe kalu. Simu agala kuja. Ohulila chengu gamba. Nyina weliba debe kalu. No mwana ajaku wanga tategera nga nyina. Kati mochitegera. Kwa njine waba mwabu sente. Ni mamu gamba gendo teka uda ivasyo. Ate bajjo katugambe bani. Liliba debe kalu. Temutu manyi ila mwaba gamba mutetogera ku championi gudo. Fetogera ku aliani sikini. Shogo ya saze. Temuja tukanga. Singa ya koze singa mwamutu manyi ila. Njaka na mbabulide. Okupenye ndo mama nyiku zanya buzanyo. Babu leta ugudo sye musazi. Musazi. Kati bate ka chwa ita diversion. Ugudo ivati nga bantu bela bile bya gudo. Leka sana le rumbu yenga atindi. Ne manya. Zendi wanu mani ame. Sebo tuli off. Ne. Otukugirenga tuli live. Saga la muyambi wena. Kadima. Otukugenga tuli on air. Saga la muti. Otukugene off air. Ne wemwe gata mwena basobola. Mane joruwa. Kadima tajia tupuga mirungi. Kurutano lomana. Mbasobola.
Kakati bagenze ne balaba na Arieti ekintu kimutuddemu nga era teka out diversion yecho chiwalechi ajaba leto munene bajjo kwebogera ko bwe nkugula ngo limalaya ne kwe mtwalo ja sato omwana mbadde no franchise o bato manja manja bili bya libya anja eh bwo bili bya bya kwesa nyusa alete no mwana oyo tumtwale ku gene mistake wejja no funo olubuto we mwana abawange bamwe kakasa kero sokula bino mwana gota kose DNA sisobola ya ho ho Nekwa nina na muke bere minu ni inga asa. Eleba business. Kata present ya kona losi. Yateke kechifu lechi musalanga alieni. Losi neba o. Ezima jita job hazard. Mugambe muwe alieni. Ezima jita job hazard. Yes. Yezo kwe tuunda. Nefuni ya yoro buto. Yerosi jenfunye. Neka tika nkubuzi. Onyo mukazi wanu mwade dara alieni siki. Alie. Na ye bajjo. Chikula gula haba hii. Zengabwe game tili kusaidi ya mchala. Omchala inabu wavayo na kugamba. Nchorukuto ruruo. Ebisele bisi ati agano mtu ala ku tieni eh ayo baba jaji majari ya rugadi yangamba maze kuzara dese balubuto na rumwa januari yazara dese miezi na yenga weke weke balubuto na rumwa miezi kumi yeta baba yenga wachi wachi kazi wana wachi to yambala eh jambo babuze wachi wachi bajjo to yambala kupira wachi yambala changama to woma baba Eh ale bajjo nengo mazokebeza bado mazokebeza wapo obuntu eh bobu na mara kebeza changama ndo woma nyo jakokondo bajjo tuchakweta ebiroza mbija kujala ku social media imanyire baselebo bigenda ku makunze omwana woma ho omwana bajja woma obwomi wange we nachua mwejusa obwejusa sekana mu mukaza bananga mbutu za mama robozi Na ye chansi jeyo kuyingira. Na bade tuli ku TV. Na genzo kulaba nga waluo musajja. Nga aga ataga mamulokole. Nga dite mifana nyibi ya pasta wange kakande. N'obutebe bwe nyini nyini. Nga abutade bwati daga banange. Alien skin ya chikubye. Elaba mwogera kwa simanichi. Nganya tadeo. Kabata. Na bade nono. Kabata nengamba. Nengamba ono. Chine chifana nyine kanisa ya pasta kakande. Ngobutewe wanyini bweru, ne mubuza, show cheno, nebisenga wanyini yetuzumu inga tuti. Katina ngamba wae kanso, kambi peko, nabadendi wano, agaka tona mugulu, ono musajja bajjo, ne wako wata baiburi, ne mga bajjo, katingenda kuingira mbintu bino. Kastabale se chifana nye chila chaa kututte. Chaka kande cha, nende chekubili, ati mga wifana nye vyade vili. Chokubili, nebale se chifana nye. Echa kabaka, rwani, nga muni mubana za CBS, ezi muni musimanye za TV yawe, nebikoze vita, no, musonyo kanchogere. Era nebikuwa screenshot, nengamba banu wafala tebajja tumanyira. Tosora gata musumba. Nole, bana yini industry no. Ogate, kwa muganda wange, fetuko zebintu wano, bana abana lwa kubanga base, kwa gamba, engeje bambala buno obugato bwabwe bwe baguleri, bali nga kwa gamba, obugero obulinga nga obwembuzi, bali yao, bepanka wepansi. Nengamba bajjo, bajjo kati nyingi dembintu bino. Tubusa abantu wai, abantu bano bakabata babadde batambuza bifananyi nga waliwo gayi yabadalaga video ngalaga kuwa no maso kati nenda babwenti sim following nga tuli ku TV nenda babwenti nga abantu bamugamba sebo tuyamba otambuze kamera eri tulabe waidi na ati uliriza kati wena badde twade kusanyuka atogenda waliye egundi ku KCCA tuita ku Rugogo bypass otu kawalinga maziga wagenze atikati ani gwatali mutegeso badde nza wali we wantu wesoro kati kankule kadima njagalo gamba abantu omanya abantu ambaga nane beita bakabi oyo gaya yetu gamba fatuli bafala kati obadde kibanyi ntino bajjo ya booking chifo mbitegeredde wano chobola bana abantu abamu kadima kadima waliwo abantu abamu abadde ne boogera nenseka waliwo omuntu omu agamba nti no brand kid simanya mitya ne ugeno mubuzaako nga kitawe yazimba chengera na zana eri mu mazzi ne ngamba bananga tukuze wano nga tumanyi kadima abana babagagga we bajjo abana babagagga tukuze nga bazimba ntinda Muyenga seto professor Bukoto byalo byachuka atuza soko sirika kwe kugamba miaka 2 emabega oli mukuru mu miaka 2 emabega osegete nimunenge nga wayogera nengamba wait a minute ina konzija kati waliwo abantu abamu nga benale
nenga bamanyo okulimba because they know lying katika bata wele sechi fana nchaka waka na leta necha pasta wange kakandi nengamba runa utaru ngena tu ingiramu muleme kulimba ansi echo chimu ohule chengu gamba kati mpuli dize Bobi Wine tuaba gamba abantu na gamba abantu mtinze nyine chintu echi mtinze nali sagala mwana oyonga manyi yeyi yane bilala however yali akola life nga bali mukwevu mana abana banup na kwata bwati kamera naga mwe bafala yakola bwati uliliza Bajjo yakola bwati mwe bafala bwe kadi malabayo mwe bafala wano mujisa fire best and ofango ni se fire best echoko mere banalenze ja nakola ko limba ne fire best ebintu byali ebyo no yo muso ali eyo manyi kakala myanga yo muso ali eyo mba yogera mbuka yero isto ja kufanga gwe fala inze kaye gwe fala asika kala mu yo musa fala gwe bobo yogera nze kaye wisdom tabanu omulalo temundira ko mayiru tabanu omulalo kaye inze fala inze mve wanu uliriza okumenye ne unya no chobola ba oyo nina kukata nonyo chobola ba chino kanchogere kuda kadima chobola Rajivu ya gamba vice chancellor Victoria University don't mix stupidity and franchise yafe omwana go towa basale wabata yagala the end of the story to damu mwogera nako chobola basiri kakati kankubuze njagalaba na abantu mukitegere omusajja we miyaka obemeko yo alien yakosezo mvubuko we miyaka omwenda nalimba abantu champion gudo show ye eyo show ya bade alien skin uliriza katono nyo kaka noko ka ne musajja kwe banange kadima ne kadima lwacho Nkosi za yogera. Maidyo zote nkosi za yogera kaya. Kadima rwa yogera. Janga kwa abijeko. Yogera nkosi.